Lwechi abavubuka abewala amaka. Naye ng'obusobozi n'omukisa nga bagulina oguba nago. Bewale ekyo kyokka Katonda kye yabawa ekiyinza okubongerako okuva we bali. Era kya bulabe nnyo okudinayinga abaana baffe abawala okuba n'amaka kubanga tebagenda kubakwana. Tebasobola kujja ne balanika kweyogerako tisebagalo jja kumpasa oba oyagala oba toyagala. So temudinayinga bulamu bwabwe right ya kufuna kya bugagga kino. Abamu babalabanga baganda baabwe bannyina. Sister gundi mweddira gumu. Omulala yagamba buba Susan baba basenga abange. Mutandise ebigambo ebitta ekinyusi kya Katonda. Ne muteeka abaana baffe mu keji n'obusibe. Kyenvamba kowola ku lunaku lwa family life. Mulowooze nnyo ku ngeri gye muyinza okutandikamu kino eky'obugagga Katonda ffenna kye yatukwasa. Haleluya.